tukidde ku ttaka lino tusanze poliisi eyimiridde wakati w'enjuyi ezigayanira ettaka eryogerwako ng'egezaako okutangira okulwanagana. Embeera evudde mu nteeko, ababadde bakuuma abazimba ekisenge batandise okulwanagana ne poliisi nga nayo eyanukudde n'okukuba amasasi okubaaaate. Wakati mu kulwanagana n'okwekuba amayinja, abamu ku bantu balumiziddwa bya nsusso. Ombadde sirina kye mbakoze, mbannyonnyola muzeeyi taliiwo, kitegeera bankubye bukubi. Enfulambu boogedde naye ku ssimu. Waliwo munnamawulire afunye ebisago mu njega eno. Poliisi esanze akaseera akazibu okukkakkanya embeera kubanga buli luuyi lubadde luwera okutava ku ttaka lino. Poliisi erabye guli gutyo kwe kwongera ku basajja baayo era nga wano ne ttiyaggaasi anyoose. Abatuuze balumiriza teyagula ettaka lino, abadde atandise okwezza ettaka ly'abatuuze abaliraanye ettaka lye. Nze muzeeyi taliiwo, bannyonnyola wano waliwo enkaayana. Tuyita wano eno bo balaga ate bayita waffe, baagala kubba bubba ettaka. Ekkubo baaliziba, ekikomera kigenda mu maaso. Bayise ne we bandikomye, amayumba g'abantu bagamenya. Balumiriza nti omukazi ono wadde talabika ngeri batuuze kwogerezeganya nabo, wabula azze abasindikira abasirikale okubakuba. Bamunye emmotoka zaffe zonna bazimazeewo ate nga tubawagira. Simulabangako nga atuwadde tensioni ngaffe abatuuze be yasanga ku kitundu. Naye tusaba bannaye batuyambe, si buli wataka nti yeeyisa bw'atyo, bannaye tusaba kutuyamba. Bino we bijjidde nga ne mu kiro ekyakeesezza eggulo waliwo babanyonda abalumbye amaka g'omutuuze Makindye ne bagakoona era nga waliwo omuntu eyaviiridde mu kavuyo akabaddewo. Gavumenti ezze ekyogera lwatu nti teri muntu akkirizibwa kutunda oba okugula ttaka mu kiseera kino eky'omuggalo era n'erabula n'abo abagobaganya abantu ku ttaka mu kiseera kino.